azawe yagambye mbubalya yakezo fena twabitegeera nti olunaku lwe yagenda nasinkana President Museveni ngayambadde ekitengi anaweddeko omwana agamba mbwamire empeke ezigoba ekiwalaaa lutalo yakyogedde yagambye ye yayimbadde nyimba ezogera era omwana omunamuddamu n'amugamba kati addeyo muddamu abakolera konsert ze nayeaiotasaaga abavumi twali tulina kati fulufiga yavumanga ebivuma ebipya ne Zubeda oyo byantalo naye yavumanga ebivuma ebipya tukutukutuku badi bulaka akuvumanga bikyalika akaveera nga tokiwulirangako badi bulaka era alina kyeyagambye mama wa lediyo badi bulaka alina ekivuma kyeyava omukazi namugamba yasemba kiwulira mujensamu ensonga David Alo gye yatugamba nti olukungana lwa Namusisi lwamuleetedde okwongerayo ekivvulu naye ate nfe information yansangana kubukedde eyo information deyanejja ng'egamba nedda waliwo ensonga endala waliwo ekiri behind tebo zade zikyatutunuulidde ladies and gentlemen mwebale kutweyungako tondeeta kushoya oluzungu toyagala bintu bya luzungu byagala naye nga ndi eri ku NTV oluzungu jasirukooya leete lulina nnyo buzibu naye jasirukooya lutama omaliza olina okwogera eddakiika abiri oyogera eddakiika kkumi ng'owulira ofwa naye ate oluzungu lumpi ku luganda lumpibamwogera wano statement zifunda oluganda waliwe butabukira naddala mu bintu ng'ebyokwana okwana omuwala mu luganda muganda wange otoba twawanika ngaobubaluwa obwedda ennaku zino abaana bawandika obaluwa bateekamu ebigambo by'oluganda ebimu anti kati ensi egenda ekomawo bayirawo olwaleero gyakawera emyaka 31 nga kabaka atudde ku Namulondo era yogayoga emikolo giri mugenda mu maaso owangaale nnyo jjo nabaddeko n'aba BBS nga bali awo ennamirembe nga beetegeka so tubakulisa mwenna abali emengo abaganda ne Ssaabasajja yennyini tumwagaliza bulamu bulungi na mirembe myereere fe tetujja kukola biri ebyabali ebyabaani ati basi bamanya bwetubagamba Ron Mackyigi official subscribing nga tutambulire wamu ne banno bategeeze nga twali wano ne Dankani luli nga kiri mutu manyiramanyira kibagaba ne mushiyalinga omusajja ono munaku nga Dankani sebo yagamba nze obunaku Dankani ono emitiyana tasoboka naye era teyabagala kituufu basheyalinge bongere balabe ekintu kino bakyongere okkiwa amaanyi omukulu oyo yaani omukulu ono ye Ram Pro simaali eryo sikuwa amannya g'embwa nga toli mu kika kyabali balala DJ Ram yes so tubategeeza tuli wano ku climax akafa amatendo bw'ofuna nga akadde oyitiranga oku climax nomeryanga weyagala twali wano lujuzi nga tulaba ebintu ebyali bigenda mu maaso ebyana nga biri mu pulu wali biwuga bikuba amazzi buli Friday bali lwakutaano nali ne Nimrod ng'ebyana bikuba amazzi webiti Nimrod twamuleeta dde makindye era ku climax wano abeerawo ng'endongoseka so tubagamba namwe mufune ng'akadde muyiteko climax akafa amatendo ne climax akyusiza feesi ya Makindye era omukulu lule twagala omwebaza nti webale tukyusiza kitundu abalala banajjira okwo ne bawongereza okwo ku ngudo kyoba okoze ate baŋŋamba lule oyo woba omuguddeko bulungi tanyogoga lule engalo zigonda baŋŋamba atanyogoga waliyo munne mawa ye yaŋŋamba anyogoga lule yaŋŋamba bw'oba omusanze mu mbeera nnungi tanyogoga ayokya engalo ze tezikaluba takaluba nnyo takaluba naye banne bali beyakolanga nabo mu egos eyo nga bagumu bali baziyisaamu omulawo ebuzibu bwe basanga abasajja abo naye balinga bagumu naye baŋŋamba abasinga bagenda nabo bakyusawo tebakyali bagumu nnyo anti baategeera ensi gyeraga sigaza ebintu byonaffe tugere nebyaffe era nebyo naffe tugere nebyaffe naye nga embeera ogirabye badde ku yintaneti okwo ndabye nwagi bamutwala bubi nnyo bintu bingi nnyo nwagi ndabye bamutwala anti kati oli ye teyategedde ani gwe yalumbye omwana yawandiise emmeseji ng'agamba nwagi nkulamusiza omuyimbi wange
Nema nesewa kupa kunamba ya sitabuwa nina tulu. Andi kati, ye mnuaji, mumbela ya shabinga cha kumutu yogola. Kumuma nyira. Kumuma nyira. Kumuma nyira. Wakili nisawa kari yaba na bayimbi. Bendi na bomu. Between na umu mdongo efana gana. Efana gana, uchitegira. Na yate, nzendoza nuaji omutufu. Nibwe ya andi musabia ya arema. Chalema. Reply osanga ya andi badeye. Ya andi badeye mu. Kunuaji omutufu. Kwa ya mungai, enaeka tisimanyo libu aluhoza. Kwa ya mungai ambi. Oba kandro mubi zonto. Naeka tika nkubuzi. Echo nuaji shi yatulaze. Yatulaze po. Message yeba muereza. Nenu waji ya tuwaze reply ya wadori. Oteka ya chegama. Chitufu. Chitegeza reply nu waji ya wadee. Yizo kwe. Olaba ya yoge debi yunga vipostinzi. Katima ya biyata postinzi ya debi fatata vite. Ya gambi hatia. Olaba tuwa mu bazoro. Bazonto. Yara na mu bizonto. Katimbantuko nina ya genzo kurangi. Namba ina jitia wange. Kati olaba ya ba amuise zonto nga postinzi. Katimi ya muzemu wali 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 nga ya kamalo juweleza. Yizo kwe ya muade omukukuwe balu wa guvenu. Na ye bambi. Baba ngamba. Banga nuwa jiona ya inebivume vipia. Bina iwela kwa uvera. Sabika. Mbwa inebivume vipia tuku. Nuwaje. Mbwa ilabi kufuma nova ongosi. Dino. Ringa wakadomora. Mabana wa inebivumo. Adi abavuma. Abavumi tuwa yetu ina wakati wa furufiga ya vuma angebivume vipia. Ne zube doyo. Biantaro. Ne ya vuma angebivume vipia tuku tuku tuku. Badi bulaka. Akuvuma nga bichalika akavira nga tochiulira nga ko bad black era ina cheyaga me mama wa radio bad black ina juma jiavu mukazi na mugaba mujasemba chiulira mujensa na yeba bijawa yavuma abana ba bad black abannono yavuma mukazi ekivumo na mugala sema chiulira mujensa ekinga nwaji kati mwaji nabye message eyo naye ateneze ndoza olusi omutaso kuweleza aka message nga jasa manyi nga boberango ina choyagala ngamba njagala DJ chenbuza kya DJ obanjagala shiru nyega nonya nyamba namba ya DJ shiru bwenkebira mu simu yange bwensanga mu DJ Ram nesanga mu DJ Oscar nesanga mu DJ ani kati mu wa DJ bensanze mu simu yange mwebensokera ko kubuza ati mwina ku namba ya DJ Shiru agotoba na buzibu kati na wemba njaga namba ya muyimbi bwekebira mu simu yange nenonyo muyimbi gwe nina mu namba ye bwebanga namba nina ya mwinwaji era gwe ngende soko buza waye muyimbi mu no stabuye ku namba ye ne kati chembuza ono ye namba ya nwaji ya jifuna atia namba bazifuna ziba everywhere bazifuna abana bayine namba z'abantu ezaba yimbi ero lya kusanga na nakubuza uyine namba ya nwajimpe ko tumanya one day jajetaga okitegera kwalo na abantu akubira nakugamba njagana namba ya gundi ogirira nakugamba ha namba choze nbeki sigina naye ni ne ya rema kankuwe mwe ya rema naye ngabada nanya choze nbeki kati kitegeza lwali etaga rema one day ali mukubira kati abo lya awo yafune ya nwaji nga mayi wali mwetaga alikola ki runo yafunye sibo cha natto ata ina ya nwaji na ye ijizibu ya funya jana toro namba ina ya nwaji ne nwaji nwaji wata saga ne walu otu si otu kono go baba imbi baina kubeda buwe batu chukuru wa manjira nyo rusi na boba ambi waka tu rusi no management jibabali neba na bantu viva imbi lebi yaba imbi ovimanyi katu kwe business ayo ojimanyi ne nwaji na ye urusi na ya azeji yako nyo aino beda mukayindi mukoru kunerera ku bantu abatananya abatananya kibali bamukoze fine suba ne stresses naye wabera wangu muntu abantu bena kibali bakoze ngo gamba no sina tena kye yali akoze kale lwaki limuleke anda hizo roza bamu wendudde naye nayo rusa akam naje akambola mtu nawe twali na yelu mwao twali ku shoot ganywe demo obuntu bwe kade simu nevuga omu kubaya yali ko yali nabona ngamba mbo simu evuze ya boss we wakanga bulatyo naye yamuwa andi nwaji muganda lakuwa bosi we aina ba bosi babiri kuliko gwawa kuliko gwatawa kuliko gwa isamwe gali mulimo gwa isamwe gali mulimo gwata gwawe chitiba tamu isamu wadde naye kuli walo gwawa kati namubuza ani akubye na ngamba lakwa sijja mmoge naye kati aina ba bosi aba babiri kuliko gwata gwata vumadde chigambo naye kuliko gwa isamu bubi talinda
talinda gamba yani ajikubye that man with the rugged ugly face ngagali muita ngamu nega oruso bukambwe buba buyitiride eh wabuyitiride so nwaji tukugamba nti yena go wachikoze na for us twins otu okukyo okudamu okujja joli nga fina chetwagala okimanye ekyo eh nyizo tya kati we ha oli bwajanga kusaba kangeze ya vinka nga ajisaba nwaji eh aira bajisabye mukyamu aha so basebo namanya bwetu bwetu tandise embera yobudde bwetu bweri obaddo ngamba ani oneko baddo ngamba chiwalabe ku social media ekirala bingi ebiliko waliwo ono eyatugamba tubongote David Lutalo namala tena abongota David Lutalo ensonga ze ziri zitya baka yatugamba tetubongota Lutalo natugamba tukole ki tubongote nedda yali ayimba buyimbi luyimba yali taddamu bigambo bya Kabaka anti femune fe tuli ba iniro ba social media ayinza okuba yali ayimba bumuyimbi mugaba nyimbi naye asiddamu bigambo bibi byayogedde Lutalo yavuddeyo n'agamba abantu abamu basiru ekyo bambi nange nawulidde nga olulimi lwabantu basiru ekitegeera era eggaali n'ekola ki emuyitamu kubanga oli kubanga kweyo odi yali nkinze eya Azawi wajiwulira Azawi yali ku Twitter Twitter space ya Kabushenga kati Kabushenga abambe yakyaza mwalimu Azawi Azawi nayogera byayogera kati abaana ne bajjayo amaloboozi abo ne bagatekamu ebifaananyi naye kati abantu obakira ifayingira Azawi ebigambo byayogera yagamba lwaki abayimbi naddala balina numbers musirika nga waliwo ebiruma abantu ate nkera mugenda vayo mubagayi bajje ku bivulu bya baba wagire n'agamba nti waberawo ebibanyiga temwagala kwogera temwagala gatta maloboozi gamwe ku ddoboozi ly'abantu nga baliwo ebibanyiga nayogera ne ku manya yayogera ku Eddie Kenzo nayogera ku Bebe Cool nayogera ku Kamilioni nayogera ku Vinka nayogera ku Nwaji naye ndowooza yayina yayindowooza ye nga Azawi anti kati Azawi kyeyali aleeta Azawi yafiirwa kitaawe ekitegeera kuba ye kyabadde alaga era ekyasinze okuluma abantu abasinze oyisa mukapapaala eggaali David Lutalo onayogera kapapaala bayinza obutamutegeera kazi ono ayinamu bakiga kimemeya oli yali waaki oli yali wakawalaata kati oli kapapala yali wakawalaata kati Lutalo aliwo ono waita kono beyitako wakimemeya ono bwasanga ono amuyitako anaweddeko omwana agamba mbwamire empeke ezigoba ekiwalaata oli namuddamu nti kati okumira empeke kyafuuka kivumu oli waba amira empeke ze omwana yagambye David Lutalo mbuki mbu emumwamirire empeke ze ezitwala esimayi ezijjawo ekiwalaata okitegeera naye Lutalo teyalina kiwalaata ayinza okuba yasalanga busazi kapata naye teyalina kiwalaata obisanga mu komenti omu abaana nga bakola ki mewa yakirina simanyi naye ate ekya Kenzo nga kyagaana ovaawo naye ne Kenzo kyagenda ndaba amanyi osalanga ndabawo obuviiri simanyi awo munnaye naye nga kubanga n'empeke gye ziri ezineza nti bio aging ebyekiwalaata gye biriwa kuba baŋŋamba mboluusi bimanyi osiiwuka ne zibanga eza runi Wine macaroni. Runi ono wamani. Wamani yo. Naye yagattawo ekiwalaata mwezi zaata ne zitandika okumera nga zimera za yero. Naye nga bambi ekyazawi kyabadde obanga oli muntu nga kikwatako nga ffe abaafiirwako ku bantu baffe w'embeera gye yabadde agezaako okukola okwogera. Kubanga yagala taata we yafa ng'obusente weebuli ng'alimu n'olw'okuba nti mu ddwaliro temwalimu ki ddagala obujjanjabi tewali ate nga bano sente bazina naye nga bakolagana tebatwala eddwaliro sente zonna bazikola ki tebaziwa basawo bajjanjaba n'amadagala bagajjamu agabagazi kati ngezaako okwogera ku corruption buli bwenguzi buli muki mugwanga bantu bangi bafiiriddwa abantu baabwe mu mbeera eyo kitegeera kati abakiwuliddeko bekyakutteko ne bagaa bambya olaba ono Azawi okitegeera naga naye ate bali olaba Azawi obwazawi yakayimbira emyaka mitono kuba kati Lutalo nnasa ino gye yakoze nti ye yayimba dda Lutalo yakyogedde yagambye yayimba dda ennyimba ezogera era omwana omu namuddamu n'amugamba kati addeyo muddamu aba akolera konsati ze
Dutalo ya gamba atia? Ya gambi. Yeze nyimba ya ziimba. Dambuta inza kunda mwate kunda yo. Aziimbe. Aziimba kuleze nyimba. Abana nebamu gamba atia? Aga adeyo kare muda. Jabakula konsert ya tada mukula bivuru. Watada mukula. Tupata vita aga. Mbuba bizize ya imba. Baliwe ya imbi na mchisele. Bebaba mwagina. Chito kizana. Banabari wakati. Tebachalwa ala, tebachafa. Tebachalwa ala, tebachafa. Tebachalwa ala, obache ya date geza, nti wemba uru imba na luimba, nina imba nda kunguzi, seta kakunda mji imba. Na hiyo waluwe bila levi gena maso ndoza. Kati ya mugambi, waluwe ya mugambi, nti, guwa singa mainja okuyimbe da. Ya singa mainja okuyimbe da. Ni of recent waneno ngatana naba kukoda chi. Kutunda nte kusubula bumi. Point, ye ya badde bweti. Mainja nebye serabye byedda yayimbe nyimba nungi ezimumirira ezumiriya bikolo ebibi ezogerere abantu nebye bayita nebibaluma na tena yate waite emyaka ono teyali yali ayawukana nnyo kuoli aha kadinga kiregeza nono wabaka emanti yayimbe nyimbe ezeddedda arabikoli yayimbe nyimba mulala kuona aha atwe point kyadageza ko mugamba atenga by the hinzo kube kitufu. Kinzo kube kitufu. Ah mutufu. Duryo luyimba lo yabadde agamba lutalo ya ino luyimba lo yayogedde. Luyimba ki lutalo lwa? Aluyite ensi ya festival etu. Onga ayogera ku bantu abetema. Era mu video eyo mwalimu omusayi mungi. Norton ye yagikwataza nagisanga Norton agenda gishootinga. Norton nangamba tuina video ya lutalo yagenda shootinga. Kala agenda kukulizamu oluyimba. Nani ne kula mani. Ne by then kula mani yeta nafuka manager. Wa David lutalo nga just chaliwe. Nga damage. Kati kula maneno muzajja wange anti kati yewe yatula ku mutu kati ye manager wa lutalo ne bisi ya damage ne oli ibola tenze bwenduulina tulirango ologera ku bintu ebirala omanyi lutalo oyo aine nyimba nyingi ezikolima enyimba ezenugwe oba wafunya butakanya ne munno nga yingira studio olo no limba lo ya yimba bali baita nandi kule semu kyalo no lwa Blanik Benz baga yalalo kubide Blanik Benz yali amagali demo kazi yo byali bitufu atesi ze gwe lwa Blanik Benz Blanik Benz yali gara mukazi we eyo yimba lason ye yalutema bibesera bya jala utawo namukola mu luyimba kati nanti ne luno luyimba lwe nsoro boruulira alinga inago yali akona amunyiziza ngoba yali ayogera ku mukwano gwe yamwefulira ne video bwetu bwe yogera yogera ku mukwano gwe yajja namwefulira najja namuba na yali aba yayimba ye kati ate bwe nalabye oluyimba lwe mulu ayogera ko nagamba nti we yayimbira ku bigenda maaso mu nguzi simanya ne ngamba abantu bana dayo ne bala oluyimba teba wakanye lutalo bamugaye nti nedda fitwala banga yayategeze era waliwe yamuzemu yamugambye boza tunabiranga ku nyimba za mukwano. Luite wai wa mukwano yabadde olwo bayite nsi ya fesibu ile yero yabadde agamba anje lusiri meja mwa gati guloza mastoni yayimbe da zije nyimba naye katugo yirutala ina college alutala yabadde ina wale chingu ekijango ina chewala oina kusirika yakoleseza obusungu bungi yes ekigambo ekyasoose okuva mu kamwa ke ngaddamu yagambye kubanga basiru manyi waki nagaye nti lutalo yakozesezaamu obusungu yamubuuzizza ekibuuzo no ya Douglas Wanga yamugambye nga ekibuuzo kirimu n'amannya ng'okugamba nti DJ Oscar yagambye bw'ati kitegeeza kyonna ky'oddamu oba oddamu ani DJ Oscar because bagambye yayogedde kati Douglas yamugambye nti omuyimbi azawu yavuddeyo n'ayogera ku bayimbi banne abasirise abatabaako kye boogera nga abantu banyigirizibwa tebapositinga tebakuba nyimba tebakola ki okyogerako ki yagambye bayogera bwe batyo kubanga basiru obanga asoose okuvuma azawi musiru ne bannaabaoredono yavuddeyo n'akola statement azawi kati lutala engeri gya respondinzeemu si ya chintu chi si ya bugunjo yakambuwadde nyo yakambuwadde si ya bugunjo kubanga lutalo oyina support nene mu bantu ab'enjawulo okitegeera ate abantu bakwagala ate bakuwa ekitiibwa bamanya oli mwana wa mpisa kati bw'ovaayo n'ojja oyogera bw'otyo kuba oli yagala si yeye bawaayira okitegeera anedda bamuwaayira okujjako abayamulabye naye ku luno bagamba twakulabye gwe kerezi bwayogera
no gamba anti basiru sondo zanga ye yakweza mu bukambwe bungi ne kirala anti nze luyo luyimba lwensindu manyi lwe yabadde yesibyeko nange ndumanyi nena uidenga terukuwatagana nnyo na kibadde bamugamba kwogerako oluyimba lwensindu lwogera nnyo kubigena maaso mu ggwanga lulinga olwogera ku muntu eyamwefuulira era lwogera muntu nga abadde mukwano gwe kati era vidiyo eraga mukwano gwe azomutemula atoto otalina oluyimba lu tuziyita batya ezo nnyimba Lebanon Shire Songs ezoogera ku bintu kubiruma abantu sikiwa nti alinayo kati nze ndowooza lutalo kyaba alina okukola oluyimba lwalina lulye lulala lwaligambye empale wezikola ki wezikoma akabina wekatandikira neero lwa neyisa lwalina olulala wali oluyimba lwe yayimba nga akyali mu kyalo kweyo alubamu ye yakapaapaala bali baluyita batya batusosola batusosola naye ndowooza yali aluyimbidde baavu kuba ne vidiyo eyogera ku bantu abaavu naye ndowooza kino kisukka ku by'obwavu kino kisukka kiba kyetaaga kwogera ku bigenda maaso mu ggwanga nga bw'olaba enguudo embi nga bw'olabitutwalira wamu waliwo omwana bano baraapa eyavuddeyo n'akola akasegment katono nnyo aga ekitulambuzisa ebigere ebbula lya transport ekitegeera bajeti baagisoma naye era tewali njawulo yabadde akola luyimba yes ekitegeera ka segment wekali awo katono naye kati nze mbadde gamba kati tuba tusubira lyrics ezo ezoogera ku mbeera bwezityo naye kati nze Oscar nze ndowooza yange yeeno lutalo waba atulaba omukulu Daudi Lutalo omanyi yayina ebigambo bye yantumira juzi yatuma Kawooya Kulamani Kulamani najja naŋŋamba nemugamba Lutalo muliga munnange yeddirambiga nange neddirambiga ebintu ebimu mbasaagala kukola ki baluganda bita mbasaagala muyingira nnyo era lwakuba nti oluusi ate engeri abantu gyetwabamanyiza twogera amazima oba tukolera abantu bino tebiriko byakuyingira kati otuusa ogamba awaayi abantu abamanyiza twogera amazima wadde oli muliga munnange kati awogenda kwogera ki yennyini eyavuddeyo kuba bino byetwogera yeyabyogedde naye nze ndowooza yange gyebadde gamba Oscar Lutalo waaba atulaba nze ndowooza ekisooka David Lutalo ky'olina okukola olina okusooka okumanya nti mu kiseera kino olina okujjukira ekyakutuukako mu January wayotegese ekivvulu ate mpulira ayinayo sho ati agamba njagala omujjukiza weyategese ekivvulu ku Serena n'akijjayo n'agamba nti olukuŋŋaana lwa Namuzi lwamuletera okijjayo naye information ate endala eyafuluma ffe gye twafuna yali erimu ebintu ebirala nga tebezaayisa nabatundibwa nabiki tegeeza embeera yali y'abantu naye katosobola kijja tulina twala kiri kye yatugamba nti lwali olukuŋŋaana lwa Namuzi naye information endala yatutuukako ng'eraga mwalimu okubantu concert yetuuse naye nga ne tebo tezinnatundibwa kitegeera ate ebivulu bya Serena ebyo bimanyi bw'otatunda tebo mangu kyogenda balindira ku mulyango kitegeera so kati alina okujjukira nti mu kiseera kino ng'ategeka okuddamu okukola ekivvulu ekirala kuba bagambye ayagala kuddamu okukola ekivvulu ku Serena alina okumanya nti mu kiseera kino ekiseera kino kibanga kya sire periodi oba weeguya abantu kubanga era olaba abantu mu comment omuntu ng'akoze statement nga muyimbi abantu kye basooka okukola comment nga 10 biba kitemuzira bivvulu byabwe wali ya speaking so kati mu kaseera kano ndowooza Lutalo oba otulaba wandibadde okufuga ebigambo ebimu because kati oli mu kaseera kakweguya abantu engeri gy'olina ekivvulu mu maaso awo oyinza okuba olina by'oyagala okwogera nga bituufu naye olw'okuba nga biyinza okubaako nga biyinza onyigiriza abantu abamu ate abandikuwagidde mu kivvulu kyo n'ogamba akambireke ndi byogera nga nvudde mu ki naye Lutalo ki ekyamuleetera okuggyayo omutwe yali tajja katujjukira lwi statement gye baatambuze ennyo gye baagamba mbu gye yayogerera embalala ng'agamba yesimu nabyabufuzi nabiki bamufuna bubi nze bandaga akavidiyo nga baali bamufunye bubi bajja basalamu busazi kantu ako naye yali agezaako kugaana ttiimu ya Muhoozi kujja ku stage kumuwambaza t-shirt nabiki nabaga yesimu nabyabufuzi naye bo basalamu ako ne bakatambuza naye ate bakatambuza ng'ekivvulu kye kyakaggwa naye obusungu abantu bwe baayolesa baalinga bamugamba lazima kabafuluma ng'ekivvulu tekinnabaawo wanditulabye wandibuzizza ekivvulu kyo kitegeera kyeggamba nti abantu bamulaga nti akavidi yako kabafuluma ng'ekivvulu kyo tekinnabaawo ye waki obyogedde ekivvulu kiwedde twandikulazeeko kati byaki mbyogera ebigambo bino kumujjukiza nga Lutalo nti
abantu bana abeetaaga nnyo n'okusinga ffe naddala mu kiseera kiddako mu maaso awo oba baŋambye agenda kola kivulu ku Serena oba obeetaaga nnyo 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 kati ebigambo emusobano osobyerekereza kati azawi osanga yandipostinze n'ekivulu kyo kituufu osanga ne Bobi Wine yandipostinze ekivulu kyo osanga ne baani bandipostinze ekivulu kyo naye kale essaawa eno tebakyasobola bagamba omusajja yatulaze nnyo ntali ku ludda lwaffe omusajja yatuyise n'abasiru okitegeera so ze ndowooza lutalo ekyalina okijjukira ebivulu bino byabantu kweguya bantunaye statement lutalo gyeyakola dde yagikola dde yakola statement nfu sirimu byabuki sirimu byabufuzi kuba ebyobufuzi teri atabirimu okitegeera teri atabirimu kwabyo bidictatinga play byebisalawo obeera otuwuddiisa gwe beera just mubeeza eyo sirikeire eyo naye nga byebisalawo obulamu bwaffe bwe tutambuliramu byabufuzi byabufuzi biki biki naye lutalo ono lutalo ono oba kati nkugezaho okulaga nti bweyamala okwogera eyo statement ebyaddako tebyali bibi nali ku CBS oko abantu nga banyiivu ngaamaze okwogera ebiri ebyembalala n'ebyaddako byona jjukira waita akaseera katono n'ategeka ekivvulu n'atuuka n'akijjayo otegera kyeggamba nti senga tebyali bya tebo na biki oyinza okuijayo ekivvulu mu January nonga kale katukitegeke mu wiiki eddako nga bakamiliyoni bwe baakola kamiliyoni akijjayo newaitawo wiiki bbiri n'akitegeka kati twali tukisuubidde nti senga byali birukuŋŋana lwa Nams nga bwe yali agambye okijjawo n'okyongezayo mu deeti nga ya wiiki bbiri because oba walanze dda watugenda kuddamu expense yakuddamu kulanga buto okitegeera oyongerayo wiiki ebbiri emu kubanga bali abaserena bamugamba twali tusuubira abagenyi okugenda naye badireyinzeemu kale katwongereyo wiiki emu babbiri bajja kuba bagenze tebajja kuba bagenze kyetwali tusuubira si bwe kyali kitegeeza nti ensonga eyinza okuba siye yali entuufu lwaki kugamba ebyo ebintu ensonga David Alo gye yatugamba nti olukuŋŋaana lwa Namusi lwamuleetedde okwongerayo ekivvulu naye ate nfe information yansangana kubukedde eyo information dala nejja ng'egamba nedda waliwo ensonga endala tebo zaade zikyatutunuulidde otegera kyeggamba kati ate waaki nakkiriza neyaŋŋamba ekintu ekyo nabuuza yesooka oleke lwaki ate akyongeddeyo wala nnyo myezi nga kkumi mu maaso madde musuubira kukyongerayo nga wiiki endala egi emu oba bbiri obutaddamu expense ey'okulanga okitegeera because kati abanga ategese ebivvulu ebibiri kiri kyawedde kati ategeka kirala otegeera kyeggamba nti ne bakamiliyoni baani bonna bongezaayoko ebivvulu basipayisi baali bongezaayoko ebivvulu redio bweyafa n'abalala naye bongereyo wiiki emu bbiri era ekyo wenkuddiramu nti kati golooza abantu basiru okubikula zino ennyimba zenkudde walutala alinawo oluyimba olupya lulina ne vidiyo baluyita batya naye gweoluwuliddeko wa baluyita batya ŋonderera mukulu dije lwamu oluyimba olumanyiko olwa David lutalo olupya lutambudde noli myezi nga myezi ndoza nga mukaaga lulimba David lutalo vidiyo naye genda kati mu mwezi baluyita batya ŋonderera naye kati kyekiri kyobadde oddamu nti bano abantu golaga wano nga abatata abalina naye bw'ofulumya pulojekiti mu saturation ffe tulaba twala omuyimbi alinnya waliwo akolaki waliwakkirira waliwakkirira so kati lutalo ono nga tanabaggaya bantu bano beyayise abasiru balina endowooza yaabwe okitegeera kati kyekiri kyobadde onnyonnyola nti alinawo oluyimba naye kubanga gwe omuntu babanga gwalina fulaga ya bandi okubanga bwota oluyimba nga naffe ffenyini abaali badde bagaa nti nga baali batuyayanirako olina oluyimba lwagunda okitegeera kyengezako okugamba naye nga teryakolaki teryayagala mumanya ate nno kuba kati lutalo muyimbi w'amaanyi okitegeera yandibadde oluyimba lwolwo olwoŋŋambye olupya lwandibadde lulina we luli ngubadde olumanyi madde sirumanyi naye maybe abawagizi bayinza okuba bo balumanyi kino kyanjawulo lavu kamishona tomumanyi mumanyi lulimu si lutalo nalema andi kati obaoliawo twalutegeera naye wange kati kyekiri kyebadde nkugamba omuligo onoonya womwolereza nga tolaba naye nga abasajja abo beddeko naye kati abantu yayogedde ku bayimbi abalala lwakuba abalala bo tebakyasirise kenzo yamuzeemu akoze ye kenzo akoze n'agamba ye
bwoba ng'oyagenda kwekalakaasa genda wekalakaasa bibyo ye tagenda kuvayo kukola ki kwegattako kwegattako ye yayimba oluyimba levulongoto gweoli wadde mbodde tutambuze oba ki ye ayina ensonga ze lwaki yayawukana nani ne struggle ne struggle ye ne banne banne taboogedde ye ne banna aba federation nishiba nabye nayiba mutaddeko kazi tegeera n'agamba ye baina ensonga lwaki era yanga ye tayina ensonga ayogera ne linnya ye ayina ensonga zoki yawukana nani ne Bobi Wine naye gwoba oyagala takuyinaako buzibu ebya Kenzo fena twabitegeera nti olunaku lwe yagenda n'asinkana President Museveni ng'ayambadde ekitengi ojjukira mu 2019 nali ne Jacob omutuuze oyo twali ku BBS ne tukola show ne Jackstar njijjukira Jacob ng'ali eri nga nze tudde wano nga Jackstar tudde wakati kati Jacob ng'awolereza Kenzo ebyebiseera kati ne mbagamba banne Jackstar jaye simuyo tuteekeyo olunaku tugeddayo emabega olabe Kenzo bye yali apostinga paka we yatuuka ku lunaku lw'ekitengi ng'akutete President Museveni mu ngalo then oddemu olabe posti ezidda wansi awo nti waliwo kafulaga akaawula eri neeno waliwo olutinda awo mugamba ddayo saagala bigambo byange mwe nti mpayiriza muddeyo mukebere Jackson n'akwata essimu twali ku BBS n'akebera ebyadda yatugenda okulaba nga biri byayayogera byonna bya struggle volongoto byani byakoma ku lunaku olwo olw'ekitengi lweyasinkana President Museveni bye yaddako postinga wansi awo wadde yali tannaba kuddamu kukola kirala kyonna byonna byali biwakanya biri kakitegeeza nti maybe eyo turning point ye twagitegeera nti kakitegeeza kati awo Bobi ne waba talina kye yakukola kuba Bobi si ye yakutwa omuyimba volongo volongo twali omuyimbira abantu ababonaabona baggwayo abali mu struggle baggwayo kyogaa Bobi yani yeka yali mu struggle naye bye ne Faiza mukwano gwaffe wano wa Kefe naye bamusibye naye yadde yeekalakasa lwa corruption kati corruption ate ekyewunyisa si bya Bobi Wine Faiza wano wa Kefe Faiza kino ekiwala kyana kyattu baakigambye with all that nyash musibe omwana oyo with all that nyash naye kyanyumidde mu kkomera Faiza kyanyumidde mu kkomera kyabadde muli ssebo nakirabyeko ne mu kkooti awo nga ssebo kiriwo ne kinyumidde mu kkooti ne ŋŋamba byananga bino bagira abasibe ne babawaayo kukala bwezi omanyi wano tulina ekizibu kinene n'abayimbi baffe abamu simanyi kuba kati olaba revolution wezaali zikolebwa South Africa ogenda kwongera ku ddoboozi Oscar revolution wezaali zikolebwa South Africa abayimbi baalina eddoboozi lyawamu okitegeera Baraka Dube bacakacaka Blenda Fasi bo bafuna ne bakwata eddoboozi lyawamu balwanise obuki balwanise efugabbi eri ali mu South Africa okitegeera paka leero ennyimba zaabwe zikyalwana bayimbi bakozesa nnyo music waabwe okwogerera abantu kitegeera South Africa kati omuyimbi bwavaayo n'akola statement eyo bwetyo ogwamu amaanyi n'ogamba ati omuyimbi yandibadde atwogerera eddoboozi erigenda wala ama bamuwuliriza buli wamu wayogera bajja wulira boda to boda ate atuvuddemu na mnamo abagenda okwekalasa mwekalakasa sijja beegattako si bongambi Kenzo watu weyayogedde wakati Kenzo ewe yavuddeyo yagambye ye tagenda gwe wekalakasa bibyo ye tagenda kwegattako takulinaako buzibu naye ye ayina ebibye byagoba Azawi yagambye mbu baalya yabyogedde mu kavidiyo mu ka audio ka Azawi yagambye mbu abo abakulu baalya dda kati balowooza kimanyi bw'oba olidde weetaaga n'osirika anti era naye asirisa agambe tagenda kwekalakasa anotaba okukola kati live eyo kubanga ne live banga adula ayina sirika wesirika beera eyo ne mulimu abasirika tebaliyo ne misa kyo naye asirika nnyo teyetaba mu ntalo zammwe kati ogenda mumwogerako ki we kasita oyogere oba otuwadde ebyokwogera ayogerako ne misa kyo emabega kaawo naye ndowooza ye kisinga omukwatako ekintu ekirimu Buganda naye nalabye gundi amuyisaamu eggaali kabaaya anti kabaaya byeyadde amuyisizaamu eggaali omukulu agamba atya bozinga buli bwenguzi kakati oyo kati ekya Kenzo ndowooza ye yagambye tajja beegattako kuba mwekalakaasa mwekalakaasa tajja kubeegattako kamiri tannayogera bebekuulu tannayogera
na ye ani kadi bebe kuru ye saidiye teri atajimani na ye saidiye bebe kuru ya ukana kucheba aza kucheba dayo gira ko nti techapa de chakua gira Bobi Wine baitha basenga teba achita kendi bine biyabadeo biyokuwe kalaka soro yunguzi te biyabadeo ya Bobi Wine Bobi Wine siya biyabade na nuku te biyabade na mii fakti biyabade biyabantu banansi abavubuka abagama antineda ine guanga liya fee chidofu wachi muli yunguzemi sana tukune mutaneka kukuruwa kwe kubasebi mwazo kukuruye mele katumaza kwe kubabitole biya mele nisi biyabade biya Bobi Wine tovola wala biyabantu manji nyone nebo manji ntiba ena alemu gabacheta byemu gabaga manedo buli bwenguzi bukoze andi katomanyi sicha Bobi Wine challenge Bobi Wine je aina mu Simon nti yagwambala ochitegera kwere yavayo nagamba nze bino byenkola endo nine chindu echerwoza cheni mukuvuga chendwa ala maso bwendi kivaka abantu abango berera goza bagenda kunda babati ochitegera ngo tombagira ne wagira idea jenkola chi wagira ekirowoozo ekirowoozo kyange kubanga kinyamba kikuyamba doboozi lya ffenna okitegeera kuba mirundi yakigandi nyane we yali baddaani n'omwambaza Bugwendi byayogera abantu bali badde bakola ki bamugoberera kubanga abantu bali bubi ekitegeera yes awo kikano kyembadde gamba nti abasinga bakigamba abantu Bugwendi bakimwambaza walo Bobi Wine byakulembera mu kitula banga yakikulembera okitegeera ni waliwo ebijja nga si yakirimu anti kati bukasita kijja nga kikunyiga kati boba liba okuwagira NRM kitegeeza kwegatta ku kunyigiriza kitegeeza kitegeeza because kati bebe kulu wakati sawa ya lero ni ufina ya NRM tulabye nga avayo nayogera n'agamba nti gundi wabbye kende za kubbi gundi abeguni mu mutereze mwabbye sende mutereze kubo lye gindi tobiwabayo nataka yogede wa NRM kitegeza nti okunyigirizibwa ndoza kulala n'okuwagira President Museveni kirala andi kati ensi ya feno yeyawula muloni yeyawula sectors ezenjawulo okitegeera mubatwala bennyini era osanga abeekubanga be NRM okitegeera naye mulimu abe NRM aboogera ku nsobi n'ojja osanga era mu position nga mulimu abeekubanga baaki kankwekyo okulabirako omubaka wa NRM tebagenda kukola bintu binyigiriza kitundu kyo osirike ng'ate NRM yabikolera javayo yogedde RDC weewaffe kino kitereeze gundi weewaffe kino mukikole kubo liri awo sente mu bbanzi we juzi nayogera ku kubo lyeru waffe Makindye nali kubuka eddooko nkeera mulya nyama yakeera ne ttiimu ye bagamba wayi twabalabye kubuka edde nga mutuleeti yatukedde bukezi ne lwaki ntisengate nange nasirika bali bali mu kusoloza abantu sente eyo wafu nga basima ebinnya makubo mu miryango egingira maduuka g'abantu bayiseemu ki drainage bino bisiwege ebitwala amazzi kati nebabireka nga ebinnya si bibikke kati ng'okuzibira ekinnya kyo omala sasula neŋŋina nembyogerako nebagenda nebaba kumakya kati gwe muzira weeyo era nabaŋŋamba abantu beeyo naddayo ne baŋŋamba ha twakulabye naye abasajja tobabagambako baakedde wano naye kati kyeggamba nti nze siri mubaka anti kati Roni abantu abasinga ngaffe tetuba na ddoboozi lituuka baliwulirwa okitegeera kubanga era essaawa ya leero omugagga bw'ajja nabba ettaka lyo bagiyita bizinensi mu Uganda bw'ovaayo okwerwanako bagamba okola obujagalalo Weekalakaasa so ng'ate olwanira bibyo naye nze ndowooza ddoboozi eryo nti kati wali badde ogamba nti abannaye gundi ono nno atuuka wala katukangezeeko okwerwanako mutuusiza obubaka bwange abutuuse ye bajja muwulira naye kati omuntu oyo naye bw'akumalamu amaanyi okutuuka kebbuka nga kati wawupewa naye nze ndowooza Oscar nga tumaliriza ekintu kya David Lutalo kino nze abayimbi mwenna abatulaba David Lutalo ne bannamu abalala oluusi tebakwagaza kuba luyimba kulwogera ku mbeera oba weefuule Bobi tebayimbye oba okolenga saha naye twagala kati nga ku lunaku abantu bebali bekalakaasa okugenda ku paliyamenti olwa corruption lwaki litwitinga lwaki teeka ku posti ku Facebook olage nti oli wamu nabo oba okkiriziganyana ne kkoozi yeeyo ey'okulwanyisa enguzi wabantu bawe bakuwa amaanyi
ngabantu balwanyise nguzi gwe no gabuli alwanyise nguza wagira Bobby Wine kitutegeza adaspe munja wagira Bobby Wine akuru sibuli alwanyise nguzi tyawagira Bobby alwanyise nguzi tegeza yagale gwanga siku wagira Bobby Wine kali wakirigenda ku Facebook asirite na ogende Bobby Wine bambi yayambala omuguwa kati buli omwacha amwambaza chamba buli example gwechi chonto chonne chigwao Bobby Wine Bobby Wine Buli awala nyisenguzi wagira Bobby Wine. Aha, okitegeera. Naye gwanga lyaffe tuliryagalako ddi. Nze kye njogedde ku abayimbi abatulaba mikwano gyaffe. Nti bannange nze ndowooza. Tusobola okukozesa pages zaffe, Facebook, Twitter, TikTok n'eteekayo obubaka. Ate oba ate numbers zisala buli lunaku ez'abayimbi. Ogambye ki? Numbers z'abayimbi. Nao bachimanyi. Obuwagizi wabu. Yee, bu sarabu liru nako wana. Buke edela liru nako. Kadibwechi. Who is Acidic Vocals? Acidic Vocals mwana muto. Mwana mpya. Muyimbi wa mchali wange selekta. Wizon. Abidekse ya mtegese. Eee. Bwechi kuwachi. Abaratevali u abanene. Ochitege ila. Abidekse guondi ya inenye mba mneka Acidic Vocals. Sinyingi. Sinyingi. Mwana muto. Neka kadibwechi kuwachi ngobade. Oyimbo promoter ya Bitex wa amani. Wachale sewa balala. Okuvayo na ayambala. Omwa concert. Je iyo yo mwana. Ntitemucha ina numbers zisala. Ate musaba sente nyingi. Musaba sente nyingi. Kwaka Acidic Vocals muyimbi munyu nsene ono gamenti. Kubata andikide mu concert ya amani sebo. Ali cricket over. Ochitegero ba chengeza ko kugamba. Kati chejo chejo gamba abayimbi. Abayimbi kati chejo chogeza ko gamba nti badde kusaidia abantu. Kubaye business yabo. Bakomye wa abantu. Kandala abayimbi kati David Utala wachi tumugedde ko nti David Utala abayimbi abawagizi be bantu ba bulijjo. Yes. Aba busigalo, aba boda, abantu bagoba mu maduka, KCC betawanya, ate ne KCC efudde kirale nnaku zino. Ibitala byonna byafu. Uwe chibitana biyafu. Uwe kisisi tichakula. Bane ya wakuluwa kisisi. Mwavayo mawofisi temuchariyo. Kukula kubatembe. Kwa jimanyi nti nebitana biya jenja rodi. Biyafa da bantubari yore beto mela. Umanyi woteke yante bantubari yore beto mela. Buriwe itawo nola mendabi wamu. Mujunction. Mendabi wamu ka za tikida. Umumanyi ababoda be yamba denabachi na be motoka. Kujenja rodi nga buomulabo. Bitana biyafa. Emiya machi indye. Biyafa. Tanti. Buriwa muwe itibitana biyafa. Sisi ya sisi yuka. Haa, njokende kubitara kwa baba ntubeto mendo kufaa kwa ufu. Sito ugereka, ubaka bose mbebo wama imbi tuveo. Aba imbi, amimizi mba gamba chimo, bakumeweli abantu. Aba wagizi babu. Kozi ze sente zaabwe. Bwe mulimu gwabu. Wange labu promoter bakubira kubuza ha, gudyo ya leta abantu. Abamuduka konda. Antitale eta antiteka lekaleka. Kitege. Karinga chiche togede ku cha David Tutalo. Bayi zo tandiko kujaye bivuru. Wata kolecho chogambi. Baja tandiko kujaye bivuru. Hey, roo genda zida. Ate mwezi kuna mwuri ya bivuru. Tuina Uncle Wizo. Siya tako. Wizo wa weekend ye, no? Then tuina wo lili puzzle. Tuina yo ajalu na mobilu bonna baliyoma na yeje ali ku Serena waliwe kivulu kya gospel kiri ku Hotel Africa na ngina kuzoma 5 linda ko wame na kuzoma mwezi nga 5 Oktoba tuli ku Hotel Africa na omsaji wangu amuita Quest Godfrey oyo ya simu yimba gospel nyuma ali ku Hotel Africa na Quest Godfrey 5th Oktoba tugende tumuwagire kivulu kye kirale kiri yao abazadde mwe naba ina abana nga lumu September Green Festival. Gumu September Green Festival. Msaji yafe Masembe. Masembe no yafuna sente. Masembe taba ngakumu avu. Bangambe miya kajyo naba demu chiguli yomonga munganga. Na yeye Masembe abani abali ya kusente. Sembe. Abalini abazitia. Kwa ine tafubiru li. Nusika na Masembe oyu. Tafubi nga tumanyi tuva watu oche zizaza ne tafubi. Na yetu hava o Masembe tatu oche zizaza. Na yenga Gumu September. Abana mwena. Green Festival. Lugogo. Next to Uma. Mbimusajia wafe Masembe. Mbimu wagire. Ate sinza kufuwa nunga situmide kunaba imbi wekwanga. Tiana Banks. Tiana Banks. Ni haka imba akapia Tojia Gassima. Akaimba baka jitabati ya? Tojia Gassima. Amachi.
amafuta amafuta gamba da amafuta ke kabera ko bukumyo bunje nyo bwe butyo nyo tukaloga ko Star Boy Sean Lemon mvuka we chirekao Sean Lemon yachali akwagala nyo yasajja wange nyo Star Boy Sean Lemon Sean Lemon yali musajja wange era kuga era kuwe namba yo mukubireko Sean Lemon yaberanga ize nenge byana byana biwalanga byagala Sean Lemon Sean Lemon achali na bakazi simanyi na yali nakaimba ke bakahita wai wai kapya Why why? Nina kano nyako yari musajja wange nyonyonyo. Yampangane ku sente by the way. Chivuru cha saba mbiwe gwanga je kiri. Bigaye. Bigaye chivuru je kiba kwa bantu batanso tambuza olugambo. Bigaye chivuru ya kisajja. Nasoa chijja yo kuba bigaye. Badanka nyabo abembozi mukati. Bigaye chivuru cha saba kuva ye muimbi ka Dr. Jizo Kamino ni kwa ya gamba. Kwa chima hindi, minda kutokele ye. Achipola, tuchikola. Nakaba. Yakaba yakaba naye madegamba bigayi yomukuba ekivuje kya desima naye atunze tables osinga abayine bivurumo kitoma anti yetegeka bigayi teka shonga yetegese guma yokuba omuzimu kama Michael Jackson gwavayo ne kugamba oyeye musika wange ani Star Boy bigayi esebo Star Boy omuzimu gwani gwa MJ Michael Jackson anti bigayi alike bintu bisatu abimanyi alike bintu bisatu ebimutambulirako Atenga bonna ba legend. Ah soka. Dr. Jose Camilion. Eh yali yoko. Yamugamba abantu tuyimbi. Ne bigayo yimba. Na akaba. Omugenzi moze radio. Ne yamugamba. Eh yamugamba bigayo abantu wayimba. Ne bigayo yimba. Bigayo yimba. Bigayo nagamba maximum respect. Maximum respect. Atachidaba. Kati muzimu gwa MJ gwavayo. Ne gwogera. Esebo. Ne ga bigayo yimba. Musika wange. Ngawa jifuge na Lugogo Cricket Ovo. Kati yomusajia mwe mwalashito mwagira Star Boy. Na kuzomweze nga musamvu. Star Boss. Na kuzomweze nga musamvu. Tuli Lugogo Cricket Ovo. Musajia wafe nyonyonyonyo. Mati nga wakwe gerene kubana bana ba e-icons. Ba musajia wange Rutaya Edwin. Rutaya komye wo. Na wade ku airport yao. Ni wanda banga akoze ya sasa genga abantu banzi bazi zomu wani liza na gaya Rutaya chicha akoze wano na bade ndibi yangi kwa ya port yao na genzo kulaba mbuze ya sasa genche gude nga antivali mkwandiza Rutaya ngaline mami kako mieo ilaba ana mwetu bagamba aba wala Rutaya waline mami ya zena ye ya zena ye ate mukambwe nebi nebiana vya Saudi okubo muimbi wa fogo chupa Nsonga zali pazo nuzuzogere kunga tuko mione musajia wa fori. Edi. Banda imuwele bulungi. Bajuki ze bala ikinge, ba subscribe inge. Kwa ngeroku laba. Bless up.